Oyagala omukolo gw'okugwenja olugobere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2, 5. Oba noti 7, 5, 5, 7, 1, 1, 7, 1, 1. Oba noti 7, 7, 7, noti 2, 3, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fetu sobolo kuwa ebijjukize ebirungi. Ate nno mwana wattu kusinta ez'omuntu wa bulijjo. Kale mbaniriza nga bulijjo wano ku Celeb Jazz amanya yenze Kabaka Smith nyongera bakubiriza n'obbeebaza okuba nga mutuwalaba buli lukya buli kiro buli misana. Thank you so much for watching abantu bafasinzire Kenya, Uganda, buli wamu. Wabula abasinga temuna subscribing ane kingendo basa mu subscribing eko mukutu gwafe guno gwa Celeb Jazz kolanzeka kolano mukuru amanyiddwa nga Salole satte kamu sente sibalala bye munnaffe amanyiddwa nga Sheikh Jafal Musa asangibwa emukono emukono ewantone ekirala ekipya kye yangambye mbagambe muno tosasula nga tonnalabako bwaba kulombedde dduwa nga tonnalabako tosasula sooka olabeko then olyoka osasule oba ositwale akasiimu alombe dduwa agoba amajinni agoba ebisiraani gwenenenanga olyo ngubadde olina ebisiraani obufumbo buganye onoonyeza visa eganye weekwate Sheikh Jafal Musa awo ewantone kusamaga ewantone bot enakinsunga tosasula nga tonalabako mukubire ku namba ze nga bengenda okubanga nzikubanga ezitawo wansi obere ngaokola ki ng'omekwataka ajja kuba kutusako services ze bulungi nnyonyo ddala ate abalabe bannaffe King Montage Studios abasangibwa enankulabu yawe ku bitaala nabo bakuba ebifaananyi mu buli mbeera yonna kakube kufa kuyinjirwa ndooza mwalabye ebifaananyi bye bakutte ku mukolo gw'ogusiibula munnaffe amanyiddwa nga Haji BMK eyatuvudde ku maaso mwalabye ebifaananyi badde ebirungi ennyennyennyo ebyo bye babikutte era bye bakoze vidiyo zezo walabye nnyonyo so beekwate mu kufa mu kuyinjirwa mu mbaga mukwanjula mukuchara birthday party graduation party we kwataba King Montage Studios era bakubire ko ku 0702 10 8 25 bakubire ku simu zino wa manga 0702 10 8 25 kale awo no unakolera usinzide side zeno mucharo sijja kogera kifo kino because zwe songa za chief security ne nga nsa nchazi za senga wange nga bulijjo lero ka green keko batongeremu tunayongeramu salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono yamanyiddwa nga senga wange omu bwati senga Hamida. Bwanamunigi na bwapeke ugamba otya? Sina bigambo. Ombuzeeko nnyo. Ndabika. Zira wendabikira era ndabisa. Era nkulaba munnange n'ebya kamera otera okumbulako naye lwaleero tuzze twogere ku nsonga z'obwenzi zisusse. Luli twali ku nsonga z'abavubuka kufuna bakyala bakulu leero njali togeye ku nsonga z'obwenzi munnange nno nno muwala wamanyiddwa nga Flavia Tumusiime era gw'omu ku baŋŋamba abamukansolinga naye siri sure oba byali bitufu ate byali tufu nabiri eyo mu ŋŋambo kungulu ku switi z'omu Kampala muwami wamanyiddwa nga Andrew Kabula ng'abamukwatira mu bwenzi ng'ayogera n'olufalansa mayi bagamba mukwano gwogeza ennimi zotaluolukyayinoolwogere oyogera ne lwotaasoma bw'ogambye ezo z'ennimi z'omukwano ng'afukuta olufalansa nga teluli kaala akola ki ala ne ŋŋamba singa okansolinga abafumbo era ensonga zino ziruddemu nnyo ki ekireetera abasajja bano okwenda ebintu biba bingi obwamalaaya ku basajja tetujja kugamba nti kyekibaleetera abasinga abasajja tebenda basajjalaata tuba tukozesa lulimi Luganda mu Buganda tebatulaga omwenzi omusajja bagamba abasajja basajjalaata ne basajjalaatira ndoza ne watali waabwe kyekyo kyennyini kyekituufu obwenzi buba bw'abakazi abakazi benda naye n'abasajja basajjalaata ekyekyo kituufu kati oyo omwami yasajjalaase ndoza n'ayisa waalina okukoma ne yeeyongerayo naye bw'ofuna obuzibu buli kimu okisoboka Yadda ayogeza buzibu. Obuzibu bwamwogezezza ennimi ezo zonna ze munnyonnyola. Obuzibu n'okutya. Kati akambuzeemu. Omanyi waliwo ensonga nnyo ezireeta abantu okusajjalaata nga bw'ogambye mu bufumbo. Naddala abantu bano kyavunaanyizibwa omuntu ow'empeta okusajjalaata. N'atali wa mpeta okusajjalaata si kintu ekirungi.
n'omuntu atali wampeta era omanyi nti nze obwamalaya sibuteeka ko ttaffaali siinayo nti nkuwadde omuwala oyagalemu ogenda oyagalemu mu oyo kyannema okukola n'okutuusa olwaleero kinnemye sikikola katubuuzeemu abasinga bavudde ne bagamba nti nno Flavia Tumusiime kyandiba teyabuulirirwa nti samwe abaddewo ekibulamu gwe kino oloza kituufu agamba bulo bwamalaya lwakuba abo bantu batono balabika ne buli muntu abasajja abasinga basajja laata tewali byogamba nti bino byabulamu ne bw'oleeta ebirungo ebyenkanawo omusajja ayinza okuba ayagala mumpi ayagala musiwufu ayagala kwono ayina obulemu n'ayagala amanye bwali ayagala munene nnyo amanye bwali tekiriiko nti ono bamubule oba tebamubuulira ekyo kintu kya bunafu tyaba abwongo bw'abaami bonna nga naawe ndoza gwegwenzijeemu bwonna butambula bwe buto tebuliiko nti nono bamubuulirira ono tebamubuulira nedda ya abaami basajja laasi si kituufu abaate amenya munno omutima ate abaasomesa n'abalala abadde batannayingira mu kikolwa kikyamu ne bakiyingiramu kubanga obwamala yaffe tumanyi sitaani kati nze nnyina endowooza nti abantu okuba n'amannya g'eddiini nga tebalina ddiini mu bo kyekibakozeseza ensobi mwe baswalira omuntu yandisanye n'abeera n'erinnya ly'eddiini naye ng'alina eddiini kyekyo kyennyini n'amanya nti mukyala wange siteekeddwa kukozesa mulala ate bwe mba mukozeseza nnyina kukolwa ntya ensi obutamanya ya bwekityo bwe kitambula abantu basobya kubanga ensobi singa sezaaliwo tetwandibadde osanga kyetuli ate bw'otayamba munafu tofuuka w'amaanyi nolwekyo abantu abo balina ababayamba okufuuka abafuuka ab'amaanyi bo ne bafuuka abanafu awo sikutegedde bw'omu nsi muno ng'olina by'okola bw'otayamba munafu tofuuka w'amaanyi tebasobola kukutegeera ate abo abalinnyira ku bannaabwe ku bunafu bwa bannaabwe ate bo ne bafuuka b'amaanyi ekyo kyabuvunaanyizibwa ekyo sikyabuvunaanyizibwa naye abantu abasinga babeera ku munafu we mulabira nti w'amaanyi kuba yayamba Hamidah n'ayamba ne gundi kati bw'amala obbayamba atasobola obbalinnyirako n'anoga ebyengevu ebiri waggulu byaba yeetaaga nolwekyo obwamalaaya tukivumirira ndoza tulina kuvumirira okusajjalaata obwamalaaya n'ebyekuusa ku kintu ng'ekyo bikyamu so Andrew yakozesezza obunafu bwa Flavia n'afunirako omukazi omulala gw'alowooza yakozesezza bunafu bunafu bwa bwongo obwe bwe bwamukozeseza ekyo si bunafu wa Flavia mbino taliimu aliwa taliimu oba aliwo samwea omusajja okwenda nga bbaawo gwe ate okusajjalaata nga bbaawo gwe tobeeramu obeereramu wa ky'ogamba nti oyo musajja yasoose tobakwatangako olwaleero waliwo tewaliwo kati we twogerera nabali mu bikolwa ebyobwenzi omukazi taliimu muleme mutiisa Ssenga ky'ogamba ensonga ziyinza okuba oli kyabadde kyeyagalire tekyavudde ku Flavia nti oba maybe tafumba mmere bulungi oba akoma woleeti oba ensonga z'omu kisenge zino z'obulira ntuzibulamu abasajja bakozi ba lisaaki ne bw'ofumba emmere ne bw'oyala obuliri ne bw'okola kyayagala okusulako mu buli obuddugala awulire ekirimu ne bw'oyala Flavia taliimu taliimu teyeekwekera tapanikinga mu kino taliimu eyakoze omusango gwe mukama yagumusalidde era n'amusasula n'amaanyi kati omukazi aliwa taliimu abasinga bagamba munno maybe afe abasajja ekitunobya oba ekisolo ekitwenza kubanga atuuka mu kisenge eyo nga mutumma ng'abakyala batumma mulimu abeera neyeza ensonga nafunagana nozeesibaku ti anayenze kuba mukyala weetakola bw'ati ani abeerayo alimba gy'olaba omukazi nga naye akoze obwamalaya n'ayenda ajja kugamba nti bbaawe tamalaako ddala naawe oba okigula nti tamalaako nedda aba akooye omuntu bw'akukyawa kyasanga kyakusibako kasisa kibanga embwa zinaakulya gaba amatu gambuzi embwa kasisa ziba zinaakulya ng'akusibako kaga Hamidah ali bw'ati Hamidah akola bw'ati infact ebintu by'omufumbo sitaani abeera mu bafumbo butaba naddiini kyekireeta obwenzi ne bamuyita bannaddiini nabo babeeranga nabo tebagirina ng'asomesa by'ayina okusomesa oba ekintu mwekimusangidde ne bw'oba ne mukama muggwe ng'olina eddiini tosobola kukola obwamalaaya ne bw'oba obukoze bulina buba n'amasa we bugwa w'osabira mukama okusonyiwa amangu nolwekyo omukazi taliimu abamu bagamba tewaliwo ewali omukka tewabula muliro
kitegeeza muno Flavia ogama muno teyabulira osanga osanga abanga si asoso kyogera osanga amita mu lulimi oluganda tumuyita nakitembo mulungi w'okubega Flavia mumuwetera mu byawerere lwakuba nti ino kino ekintu ayinza okuba nti Flavia yatunda negwe bayenzeeko gyali mulete gwe bayenzeeko Uliyo mwalo mwantu mwate tumumanyi nye mwurai mwurai. Ati ya kugambie, nebi no mwintu vena bie mteka kwa Flavia, matuga ambuzi, kumuli isango, Flavia tali mchino. Chiri mbawe, ati ya chukoseza dini muke ndera. Stani na mukoze sa? Stani ya mukemi. Na koleki. Nesonga zino zili mukemi wa stani. Hei. Teziwa zache ya galile. Abu amala ilacho vula ufumo tubo gamba buyingile mungo sabidwa. Banna dini babewa, bafamile wakilize, ya kule date kekuo mkona akilize. Umuli mustane mungi. Andisitane mungi raba kemiye. Obufumbo buli mwenso zinebi siliko. Njoga nandi badde Ssenga wani. Ssenga bwalibu bera butere ivu. Sandi badde u. Nyeze na manya nange na abalaba linga. Zeti buvuwa ubu sese tuka budda wano budda wali. Bakuwete na muka tingabe tubwe muwete na muflavia. Flavia alibichi. Hei, chochichamu. Baga mbaba wala barunji bantu batera kufumba. Muflavia obulungi bumutawanya nyo kusinga. Evyo kore waka. Na babi banja batafumba nenga tibatunda maulire tembafuna bayitirivu ngaje bali kina chintu atunda go bakozesa bosanga abantu 10 no sanga una Hamidah okwata Hamidah nenge byemu kwati atabimanyi kati Flavia olokuwa yayagala bawe yes ya mwagala nananga Hamidah wennino wange bwayenda ngate mumuleta kwali tumumanyi anti chenkugambi ayino oyo mukazi go yayenze kwali temuleta omukazi omukazi naye mufumbo ngambye Flavia ndiye yomusabira ndi mukazi munange nywera tosula bintu byo tochawa tokola ki tonoba abano bakuwetedde mu bwetezi bakyawa ngale kanawo mukusajja yogedde olufaransa lwatayogera nga mu Flavia ngachi Flavia taddukayo navayo mwaji adamu kola ebyo byonna byonna mu musakanya busakanya okunonya omusajja bakutume Kenya kubigera awasa mwena munyumirwa bwa malaya ya awasa muzibu nnyo era nebikemo bibawe bimuterebulo mujja kwecho Fetumai stani wayagala norecho zomwala mugatonoba n'abakyala abalala bali betutasobodde kuogera kunenga mbadde munobanga Flavia te munoba aina mwaba mawulire nga kati bozo okunkwata mube n'empisa muwetere mwaba bakoze omusango muve kubata gukoze ebyo byonna mwenne sala zeta waliwo kubasenga nga tetuweteredde moya yakoze naye oli mukwano bawa Flavia andu naye akola mu TV naye serebu tulino bogera kosala tubafuke choko ndi serebu oyo nomukazi gwe yabadde naye Flavia jira muwo musango gwavunanibwo kufumbirwa oyo umfunango gwavunanizwa ayinzo kwate ya video ko musajjo okwenda abalabenze bonna Flavia jafumba ebyo bintu ebimu mweberere mu mutubulye tonyonyole bitufu nebitanyuma bive ku mpewo kati Ssenga yensonga lwakyeza no tunyonyole bitufu nsonga kyezivirako abasajja okwenda ewaka zotero okuliranga gwera zogamba bawalabo ntino eno muzegendereze kubanga abasajja ezo zibayitira nnyo kubanga bakyankalana ne badduka mu maka ne bagenda ne bende bali esonga wezirine yalusa abasajja abenda bamalaya baba tebakuta nga tebamatira Oyagala omukulu gw'ogwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi, n'okola video, olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi, eri ebirooto byo, ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabye ku bitaala, ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino, noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 5. Oba, noti 55, satu emuemu, 73 emu. Oba, noti 55, noti 23, nya noti 5. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwa bijukize birungi. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.